Eddie, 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 kwetuli, kwetuli. Charges ze bamuguddeko zeezo zennyini nnyini omusango gw'omumanyi ogwaggulwako ba Achileo Kivumbi, Wakabi Grace ne Gaddafi. Ye fayiro yennyini kwe bamutadde era ne bamusomera emisango gye gimu gyennyini egyo gye basomera Gaddafi, Wakabi ne Achileo Kivumbi, egyo gye mutegedde egy'okugamba nti yabba aggravated robbery ng'akozesa eryanyi, ng'akozesa ebiso n'obwambe okubba essweta ku bannamawulire mu kuziika okw'omugenzi Ssekasamba okwali emmanja mu disitulikiti y'e Lwengo. Bannamawulire abo abaaloopa era bebo bennyini nnyini nnyini abalumiriza Eddie Mutwe nti yababbako essimu, akasimu ak'akatooki awamu ne sweta oba jjampa, naye nga baamukuba bubi nnyo. Buli lunaku abadde akubwa emirundi egisukka mu ena, nga bamukubisa zi solido, bamukubisa amasannyalaze, bamuyira amazzi nga tebamubuulira musango gwe yazza, naye nga buli kaseera bamukuba, talya, tafuna bujjanjabi, era alumwa buli nnyingo yonna yonna yonna, emikono gyonna gyonna gijjudde ebinuubule, obukongovule bwonna bwonna baabukuba, enkokola zonna baazikuba, bamunyiga awakyamu wonna we mutegeera. Ali mu bulumi obw'enjawulo ennyo, obw'amaanyi ennyo, alumizibwa mu buli kitundu kya mubiri gwonna kubanga abadde anyigibwa mu buli lunaku. Ali mu mbeera mbi. Tuyimiridde mu kooti maaso g'omulamuzi ne tusaba omulamuzi mu mbeera Eddie Mutwe gy'alimu mu mateeka eba tekkirizibwa kugenda ku trial oba kutwalibwa ku rimanda mu prison, naye ne tusaba omulamuzi, tumwegayiridde atukkirize atwalibwe mu ddwaliro mu bunnambiro. Era omulamuzi akkiriza okuwulira kwaffe, okusaba kwaffe, n'atugamba tugende naye atwalibwe mu ddwaliro eddene. Era kati wenjogerera saawa eno aba prison twogedde nabo, bagenda muyingiza mu kitabo kya prison wano mu Central. Olumala omuyingiza atwalibwe butereevu mu ddwaliro eddene. Era kati ku saawa eno tugenda kukola follow up. Embeera eno nga bwe mugiraba era ya bwenyamivu, naye waakiri nti omuntu waffe atuusiddwa ku kkooti wano, wadde ebintu byonna babisizza mu ngeri yakiyita mu luggya, kumusomera misango, kumusindika mu prisoni, ne looya we yennyini Counsel Majerani badde bamugaanye okuyingira, naye oluvannyuma ayingidde, naye era tewali kintu kyonna kyamaanyi kigenze mu maaso. Naye kyetwebalizaako Mukama Katonda nti waakiri omuntu alabise, wadde ng'alabise nga mugonvu nnyo, era nga bwe kyadde kisuubirwa, kubanga tokya gyayiseemu ebadde y'amaanyi ddala. Naye bwe baba nga waliwo emisango egiri straight, tetulaba nsonga lwaki ate abantu mumala batulugunya ne mubawamba obuwambi ne mubakweka mu bifo ebitamanyiddwa, ng'ate mumanyi nti mugenda kubaleeta mu kkooti nga mukakasa nti balina emisango. So ffe twandisuubidde nti eggwanga eritambulira ku mateeka lyandibadde abantu nga bano bwe baba nga bamanyi nti misango weegiri mituufu, babakwate mu nkwata eyo ey'amateeka, babaleete babaguleko emisango mu butuufu bwakyo. Kikakasa nti nno Museveni n'abantu be bayisibwa bubi nnyo nga tubawangudde mu Masaka ne mu Greater Masaka yonna, era bagezaako okutiisatiisa abantu. Kino kye badde bajweteka ku bannamawulire, bannamawulire bakoze olukuŋŋaana ne bakyegaana, ab'e Masaka tebakimanyiiko era tebakirinaamu mukono. Tukakasa abo bonna abatakolagana na NUP e Masaka banaabaamu n'ekkobaane mu kintu kino, era tulwana nnyo okulaba nti nno tukijjawo, naye timuggwamu maanyi. Abalabe baffe mubamanyi, era tusemberedde akalulu ka 2026, tujja kuteekayo abantu abatuufu. Ffenna tugaaniddwa okuyingira mu kkooti munda. Eddie Mutwe olwamuyingizza, kkooti ne baziggala, ne bateekawo ekijji, ne bateekako n'ekkufulu. Tugezezzaako okusaba batukkirize twakiseesinga omuntu waffe munda gy'abadde, ne batugaana. Bannamawulire babagaanye okuyingira. Bwe baba nga ebintu bye bakola biri mu mateeka, kye tubuuza, lwaki babikola wakati mu kizikiza? Lwaki tebaagala bantu babeewo? Lwaki batya okubiraga ensi? Leeta mulabyeko nga bamufulumya bbaasi, naye nga basitudde muki musitule mugonvu, bamukubye nnyo. Kituufu enviiri ze nga mumanyi tatera kuba na nviiri, ekirevu kyonna bakiggyeeko, ng'olabira ddala omuntu alumizibwa, ali mu bulumi obw'ekika ekya waggulu. Naye bwe kyewuunyisiza nti omuntu CDF gw'abadde naye, tubuuza ava ate ewa CDF atuuke e Masaka? Ekyokubiri, mu nsi muno bw'oba okwatiddwa, ffenna tukimanyi, oba n'eddembe litegeeza kuba famire, tegeeza ku balooya. Omuntu eyalabye ku Eddie Mutwe olunaku olw'ekiro yabadde atubuulidde nti yabadde asaba kintu kimu, balooya be. Ndowooza yadde amaze okitegeerako nti agenda kukusibwa aleetebwe muki mu kkooti. Omukisa gw'atafunye yadde okulaba looya omukiikirira, era saawa zino sikiwa nti nammwe bannamawulire mumanyi omusango egimusomeddwa. Zaako munnyonnyola, tetulina mundu, tetulina kasaale, tetulina kisi kyonna, wabula tuze kuwuliriza misango z'abakomredi baffe, naye batugaanye. Ate kyannaku ne bannamawulire babagobyeyo munda. Kintu kyannaku nnyo nti ennaku 2 emabega tubadde ku rights z'abannamawulire, kakati poliisi etandise oziviolatinga ng'ekolera ku orders z'abanene okuva waggulu. Naye mawulire ga nnaku nti ye Uganda gye tulimu olwaleero, ebintu byeyongera kubeera bibi. Tulina okusoomoozebwa nti bannamawulire bannaffe mu kitundu kino tutandise okulabikira mu kifaananyi ekyokukozesebwa. Ekyo sijja kukyekwekera kyogerako. Tutandise mu kulabikira mu kifaananyi ekyokukozesebwa, ekifaananyi ekyokunyigiriza, nga group emu oba abantu abamu batukozesa kyere. Ekyo kigenda kusaanyaawo omulimu gwe twasoma okumala ebbanga ddene. Naye okukozesebwa kwe tulaba mu bantu abamu, abantu abamu nga baagala okutuukiriza ebigendererwa byabwe, tukivumirira. Ndowooza sabbiiti ng'emu emabega nagenzeko mu ofiisi ya mukama wange RCC ne ofiisi ez'endala, naye njogeddeyo naayo nga ntuusa okwemulugunya kwange. Waliwo bantu abatandise okwatibwa wano mu region, nga bwe bakwatibwa ddakiika emu batugamba nti babakutte lw'okuba bamawulire, nti babakutte kuba lwaki bamawulire. Abamawulire bagamba nti be bakuba, ne bavayo ne bagamba nti tetubakubanga, naye ne basigala abantu abo nga bakyali mu kkomera. Bannange, njagala mbabuuzi, tuba tukyali bamawulire abo abalina okulwanira eddembe ly'abamawulire? Tuba tukyalabikira mu kifaananyi ekyo? Although unjustified, I'm not shy to say Mwanyinaze Gertrude is one of such cases zebatadde ku mmeeza. Even where she's not culpable, where even she would have been one of those aboogera ate amazima ku nsonga ezimu n'asalawo n'azeeka. Naye olaba public ng'egezaako okuintimidatinga bannamawulire, n'ekyo nakyo tulina okukyogerako kuba tekibadde kya bulijjo, kipya, nakyo tulina okukyogera kubanga kiri unfair. Naye byonna